nalala. Onakora lero temperature yanjawulo buli kimu kyanjawulo kintu kya vibe okitegedde tuli ku mazzi abali yenna abanoonya tuguse omanyi ladies first amanya Mary Nambwaye tuba tusako program yaffe abanoonya ebeerawo buli lwa 6 ssaawa 5 era olunaku lwanjawulo ebijjujjulu bijjidde muno Patrick abaana bawala banyirira obuzibu tayagala musajja gwanaafuna ng'ayogera ate abeere ku masimu nga ebintu byayogera ye takola ki tabitegeera njagala musajja naye nga yadde musiraamu naye tasukka bakazi basatu otwist mbere namba 2 era njagala gwe ali ku programu abanoonya kutegeeze nti olunaku lwa leero tuzze na kyanjawulo era nga njagala nsooke nkulage mwana muwala ono ayina figa ye buli kimu kyekiri kyoyinza okugamba full package ekyenjawulo nti bano bannambwaye aboogera ennyo takolagana nabo kyentegeeza nti omwana ono wa signs so kati mwe famire eryawo olwana lulenzi olyawo oli wa signs tosegguka kankulage mwana muwala ono ate akulage kyayagala wabula teweerabira nti obulamu ayagala bwala kuzale alinga Nambwayo Zamanya gange bantana miro Miriam muviridde wa ngamviridde Masajja kibira Masajja ki ekikulese ku programu abanoonya ekindeese muganda wange ono yasaba ddakala nti yeetaaga afune omubeezi anaamutegeera mu mbeera ze zaali muganda olwaki gwamwogerera alina buzibu ki obuzibu bwaliko kale okutwaliza awamu deefu tayogera tawulira naye nga yabategeeza nti ddala atuuse okufuna omubeezi yatutegeeza nti atuuse amannya ge yaani ayina emyaka emeka amannya agage yenna Kaziini ayina emyaka 24 emeka mwena Jiwinde mutubulize nti kika kya musajja afaanana atya gwayagala. Ngali awo bwate. Omusajja afaanana atya oyo? Munene si munene, ayagala munene. Ayagala omusajja ali awo. Nga muwanvu. Muwanvu. Nga muwanvu musuwanvu. Bisaanyizo ki bino byayagala? Ku musajja oyo gwayagala. Ebisaanyizo bya kale ayagala ng'omusajja oyo tagenda muvuma kale asobola okumuteerawo bizinesi kuba amanyi okutunga kati ng'ayagala n'amuteerawo bizinesi. Yasomako wini? Yasomako kwa katonotono. Essaawa zino akola ki? Obudde buno abadde alina waakola obwa house girl naye yavaayo emabegako awo ng'embeera kale oli gy'amuyisaamu nga si nnungi era bwe yajja waati yatuukira wange naye nga n'oli abadde amukozesa teyamusasula. Ye ensonga y'abaana talinayo mwana naye ng'ayagamba naye ayagala omwana. Yagambye talinayo mwana naye nga yali yeetaaze omufuna. Abaana yeetaganga bameka? Wini abaana 4 oba 3 bakumala. Okay. Ate omusajja wabanga alinayo abaana. Omusajja wabanga alinayo abaana. Wini kyategeeza nti tekirina ki? Tekirina buzibu. Wini omukwana agumanyi. Anti kati nze
emabega we nabeererako naye kale nga ebyo ndimwewaza nga ndimugaana nganze naye nga ye kale nga agezaako okubikola muki mububba naye nganze nali nabimugaana naye kati ngenda olaba muntu mukulu yeesalirawo era nesenga we namugamba nangamba muntu mukulu akola ki yeesalirawo n'omubangulira ddala kati omusajja mwagaliza wa ddiini ki? omusajja ayagambye ayagala mukatuliki. Omusajja ayagala mukatuliki kikyatandikirako we bamala okwefuna? Kwefuna nti basooka kugenda ku musaayi n'ekirala ayagala ne bagenda ewaka n'asooka amutwala ewaka ne bamumanya kuba ne bajjajja bagamba bw'aba amufunye ng'akkiriza oli n'agenda ewaka ne bamanya ki kye batandika nakyo ne bali nabo ne beesitula ne balaba omusajja gy'ava ne bamanya kye batandika nakyo. Naye nga mu mbeera ze eza bulijjo ali atya? Musanyufu, mukazi muyonjo, buli kimu. Buli kimu ali taratibu. Ate okukola emirimu gy'awaka? Agikolera ddala. Abimanyi byonna abikola bulungi. Okoze ewaka, okoza bintu kufumba? Abimanyi. Ayagala musajja wa ku masimu buli ddakiika ngaye. Osibye akuba namuteekawo mu kompeta n'odda ku masimu ate n'omulekawo n'ogenda eri. Ayagala kumuteekako empeta asambeko ku kadaali. Kaakati obuzibu tayagala musajja gw'anaafuna ng'ayogera ate abeere ku masimu nga bintu by'ayogera ye takola ki tabitegeera. Abagamba ayagala musajja afaanana atya? Nga kale bonna nga olulimi lwabwe nga lwe lumu lwasinga okwagala. Atya? Nga bonna kale nga bonna nga tubawulira gwasinga okwagala. Emirimu gy'awaka abantu bano batera okuba n'obusungu. Ewaka eyo talina obusungu bungi? Obusungu bw'oba tolina kyomugize nnyo ali fine, talina buzibu. Biki ebisinga okumunyiiza? Ebimunyiiza kale okwogera nga yogera n'omuntu ekintu nga tamufaako, nga kale ye abalaba ayinza okulowooza nti mulimu mwogerako ekyo kimuggyako ne kimunyiiza. Tayagalira ddala muntu amwogerako. Mmwe abasiiba ne Winning Ojjeko ebimunyiiza biki ebirala ebimusanyusa? Bintu ebimusanyusa simu, smartphone, ne wabeera mu nnyumba nga mulimu TV n'ebintu ebyo ebyokulya obulungi. Tayagala kulya bubyawa ayagala kulya bulungi. Naye ng'osimayo omufumbira bino ebigundi aba alaba nga omumalako emirembe. Kale ayagetaze Winnie amufunira ku nnamba ya simu ki? Osobola nnamba ki gye tumufunira? Kalina essimu? Ye nga ye talina ssimu. Yali yetaaze omusajja amugulireyo essimu. Akyagala. Okay. Kale kati Winnie talina ssimu tumufunira ku yaani? Amufunira ku nnamba eri 0746 0746 52 52 31 31 37 57. Kati gimu waagitusomere nga ye waagirabaawo kyemmanyi asobola ojjogera mu lusayinzi.
omanyi mwali mugamba bukedde ereeta abakadde bokka naye ndowooza kunena tukikuba mu ngeri yanjawulo mu kanyama tuleeta obwana obupriti obunyirira obuyina figa ate nga bewo bennyini beweetaaga twakugamba kwata essimu zaabwe obakubireko omanye nti nno bannange yo n'omutuufu gwenfunye wabula obadde mulayi mulungi nate era katugende mukuumula ku ndowooza paati tovaawo tukyakuleetera ebijujulu kale tubekulisayo okukuwumulako twongera okutegeeza nga twakutegeeza nti olwaleero tukuleetedde baana bato ebijujulu abaana nawe b'otunulako n'olaba kakati njagala kulage Ajja Kyono gwe Ajja ali eyo oyinza okuba ng'essaala zo olwaleero ziddiddwamu sogegeke kuze kunyonyole kyenazuula mugwe egwe bulamu bwange kolowezako every night and day era gwesanga amannya gange Nankabirwa Jaliya nviridde Kitebi Krista era ekindese ku puroguramu y'abanoonya njagala musajja kiza kitataliza baby opulizaga ky'omuwendo ekyebeeyi ng'olugoye lw'amasanga newe mba nkusuubula magenda masinga bulamu bebi eyo risiki gy'obwana musajja kika kibyeyagala sajja nalibadde njagala nnyo wa ddiini yange nga sayizi yange nga muwanvu si muwanvu nnyo si mutono ali awo mu geegi yange olina n'emyaka emyaka 24 musajja nali yeetaaze ng'atandikira emyaka 3 paka myaka 4 lwaki kuba asobola okuntegeera kwa kati nkyalimu mu buvubuka ate ekitali kwoli naliwo nemitala ng'asinga buko ku myaka kola mulimu gwa waka era njagala musajja muna bizinesi kubala nsonga nange nkola nange njagala abeere ng'akola olinayo omwana nedda kiki obadde abasajja tobalaba oba otomedde nnyo abayaye n'ogamba kati banoonyeko ndaba omutuuka mbadde mbalaba naye bebasuubiza so ate bebatuukiriza banjagala muntu w'amazima nga kyayogera yakituukiriza musajja balimba nnyo musajja balimba nnyo akusuubiza agenda kujja waka kuba nze nkyali mwana nkyali mu mikono bantika kale mu mikono wenkolera era nga njagala n'oyo omuntu abanjije ajje direct waka era deni wanaabanjija nange wenaatandikira olumu wetegefu okukola okugenda mu bufumbo olabirira omusajja biki byosinga okumanya mu bulamu bwa bulijjo nga mukuzibukanya yawaka ogitegeramu so kumulabirira ekyo nkyekakasa wagambye weddira ki eddira mbogo ate maama yeddira nkima so ebyo ebika bibiri sibigendamu ow'embogo n'owenkima kuba ab'embogo baba baganda bange oba bamaama wange kati abawankima baba bakojja oba taata wakati awo wali obaddeko mumukwana bw'oba ojjukira ekyo wakuyisa muti gutya gwosooka okuvaamu wamusaamu bubi ensukka nenkivaamu omaze ebbanga kingaso ki myaka 2 mu bulamu bwange kyenjagala musajja tandike life eyange ngenda ova kugulya omulimu nga nange ngenda mu maka agange wasomako saasomako naye nga byokubala balansinga nabyo tiwasoma naye ngaokubala okutegeera ebyokubala wabiyiga otya byo ekyokubala kwanabeeranga waka ngeri wesayina taata maama kwa maama yafa naye kuba nabamama basomanga obajjanga owaka nange wenagiriranga awo
oli n'akugamba sooka ojje emugattako emu baba bagiyita batya n'okimuddamu kati ekyo omusajja bwe bamukwata omanyi bakwata omusajja ye mukama wange omuyize oyigidde okusinziira w'obeera ewaka ne woolaba bazadde okusinziira ku mulimu gwendiko njigirawo awo kuba mbeera nkolera nga wenjiga wendaba waka omuntu tebamuboggolera omuntu omugamba ka bulungi ate okuzaala ku baana otegese kumuzaayirayo bameka gw'obeera nga nze nalwadde njagala abaana 6 obusiraamu bukkiriza abakyala bana ofuna aji ng'alinayo omuntu gw'alina njagala musajja naye nga oyadde musiraamu naye tasukka bakazi 3 otwist mbere namba 2 kalina enamba emu nze mbere namba 2 otwist kati waba 3 ate mba simusobola musajja otegese mukulaakulanya oti banjagala mujje ku ddaala erisooka agende ku ddaala eryokubiri wemba namusanga ku ddaala eryokubiri agende ku ddaala eryokusatu abazadde bwe gye bali taata gyali ne jjajja eyankuza tugamba waleetaze omusajja ono agendeko mu bazadde omusajja era okusookera ddala nga tannaba kugira byonna pulogulaamu asookera mu bazadde okukyala n'aba akyadde sirinaako buzibu then abakulu ne bamulaba then atudde oluvannyuma nga tukozeewoko buli omu ng'ategedde empisa ze ewasobola okuteeka ettaffaali bintu ki ebisinga okunyiiza ebikujjamu embeera ze ez'okuba omukyalo ow'emirembe omuntu wakikola kikubijjako emirimu kisobola ddala okunyiiza ebyetaago waka ekyo kyekisooka ntwatateeka byetaago kati ekyokubiri kenjagala notakimpa kale oluusi n'obeera ng'oziina ate notakimpa n'oluusi okunkyokooza oluusi n'osanga mu bantu oluusi n'oyomba ate ng'obadde nokiŋŋama mu bulungi wali wadde oŋŋamba gundi sooka ojje ate ogamba gwe jangu wano ebintu by'okuboggolera bakulu banne banjagala ompa ekitiibwa nga nange mukikuwa wenga wenjija nekugana tata gundi oba mwami gundi waliyo akwetaaga naawe oba okimpa nange omukwano gukule nkusaba let it rain omukwano guwangale nkusaba let it rain omukwano gukule nkusaba let it rain omukwano guwangale bwebirwa byerabirwa we bagamba sijja kukyusa namba y'essimu ekigiwasoma eri 070 63 12 91 0 eri 070 63 12 91 0 essaawa kale asobola okuba ku ssaawa zonna naye ebiseera ebisinga ekawungeezaawo wakati wa ssaawa emu wakati awo ku ssaawa 4 mbeera nkyaliko bizeemu awo naye wakati wa ssaawa 5 ku 4 ku 5 bani mu byange ajja omusuubiza ki musajja kyensobola omusuubiza kumuzaalira kumwagala kumuweesa ekitiibwa omukwano gukule nkusaba let it rain omukwano guwangale atutegeeza tukakasa nti kyolabye kyekyo kyennyini kyobadde weetaaga zino figa zennyini nnyini eziri ku naye ekituufu kiri nti nambwa leero wanyumye leero nanyumye 7 stars beauty world yantaddemu akambalo negana nambwa
tubalage ku bbina ogambye ani yakwambaza 7 Stars Beauty World yagambye nambwayo ekintu leka kibeere kyanjawulo wali eri ekibuye opposite Prayer Palace babeerawo ku bugoye ku kukola figa byonna nateera nsigadde nze Mary Nambwayo nga tubadde ku Bukedde TV zibeera ssaawa 5 buli lwamukaaga nga tubatuusaako program abanoonya wabula sibeera nzekka nze Patrick Kibirango Nambwayo yeewaanyi naye ekituufu kiri nti nafulumye nze nkugamba nti gwoyagala kwambala kibuli kika kya lwero oyagala okwambala Jibka Fashions wali Kamukamu Plaza ate teweerabira nti tubeera wamu ne Georgina Gardens ku lusozi Lubya weewasibuka empewo ne pizza ewooma evaawo. Omulabi waffe tukutegeeza nti obuvunaanyizibwa bwaffe mu pulogulaamu abanoonya bukoma kukwateganya n'abatalina baagalwa. Tetuvunaanyizibwa kubiddirira era tukubiriza abasiimaganye okubeera abeegendereza n'okusooka okusisinkana mu kifo eky'olukale. Tetusaba ssente kukwataganya abanoonya baagalwa. Enteekateeka yonna ya bwereere era manya tetukwataganya banoonya baagalwa ku mitimbagano. Buli kimu kyonna tukimalira ku Bukedde TV y'omuntu wa bulijjo.